Bano beba nakati abagenzi ku lutambi olwakwatibwa kitaabwe Musa Kamya omutuuze w'ekyalo Kikubankima ekisanga mu kibuga ky'omukono bwe bali bakyali balamu nga bazannya ne kitaabwe wamu ne mama waabwe Esther Nancha eyabatugumbula omwaka oguwedde mu mwezi gwa Septemba. Kamya agamba naye yali akyali ku mulimu gwe kwe kuwulira nga bamukubira amasimu nti mukyala we Esther Nancha akakanye ku baana babiri be yeezaalira ye kennyini n'abatugumbula oluvannyuma poliisi n'emutegeeza nti mulalu. Okwemulugunya kwange kuli mu ngeri poliisi gyekuttemu ensonga zino. Omukazi bamulangirira nti mulalu era ne bamutwala ebutabika. Oluvannyuma lw'omujja wano ng'amaze okukola ekikolwa ekyo eky'okutemu eky'okutta abaana abomi Shabaani, Kamuka na mutowe. Oluvannyuma lw'omuntu ali obutabika amazeeyo omwezi gumu ab'obutabika bampita babuulire ku mbeera z'omukyalo we yali eyisaamu eŋŋendayo ne nzibabuulira era ne mbategeeza nze okuggyako okusaba bye baali basaba ebyo bagenda ne basaba ne bava awaka n'amala ennaku ssatu tasuzeewo bwe bagenze essabira abalina ebizibu simanyi aba Kamya agamba yasemba okuwuliza ku mukyala we nga bamututte butabika okumukebera omutwe wabula okuva ku olwo abadde taddangamu kumuwulizaako. Kamya mu kaseera kano ekintu kye yasigaza mu nnyumba eby'okuzanyisa abaana be abagenzi bye bazanyisanga wabula kati ekitandise okumutabula ye poliisi okumuyita nti mukyala we kati ayagala okumuwa omwana eyasigalawo wamu n'okumuviira mu nnyumba wamu n'okumutandikirawo bizinesi. Kati obunalikirivu bwange buli nti bali abaana twalina abaana basatu ababiri n'abatta mukambwe kati mwesiga nti enowe simanyi buvumu ki bwe bayimiriddeko okulaba nti batuuka okuntwala mu famire nga nkyalina na neggwa ddene ku mutima okuba nti bantwala bansabye n'olwo omulala asigadde era ye security ekiri mwenaako nti wenna nkutuuse eyo bawanabeera mukono gitamuti sobanansaba buyami nga osirimu mativu n'ekyo. Omwami ono agamba mu kaseera kano mweraliikirivu oluvannyuma lw'okukitegeera nti omukazi yatemula abaana babe bombi kati alya butaala ate nga tebamaze na kumutegeezaako. Yampita ne ŋŋendayo ngagamba fayiro omulimu oyo bulamu nga maze ova obutabika ne ŋŋenda nambuuza bye yambuuza byonna ne mbimuddamu ebikwatagana ku byaliwo kukola olunaku ne mbimuddamu nagamba ajja kuddamu. Kyokka bwe wayitawo akaseera katono ngenda okuwulira omukyalo oyo bamuta. Kati neebuuza nze bamuta nga simanyi oba we yali omulalu n'abona ne bamuta, simanyi oba abo baakikola batya ne bamuta, ekyo saakimanya. Kamya agamba yagenze ku kitebe kya poliisi y'e Mukono mu kitongole kikola ku nsonga z'amaka ne bamutegeeza nga bwe baagala okumutabaganya ne mukyala we ye n'okutuusa kati kyawakanya. Kuba buli bwe mulaba nzijjukira ekikolwa kye nasanga mu ddiiro nga ssabaana bange kye nzijjukira kye kindi ku feesi kiba kinyongera ate kuntabula mutwe kati so saagala nze mulaba naye ate yo poliisi egamba nina okgenda mulabe mbu tulina omwana wakati wange eki nga te twalina abaana titulina mwana twalina abaana kati tulina mwana lwaki oli omu bandeke omwana waali kulanga nyina mulamu naweza emyaka 18 oba oli awo ndi mukkiriza n'alaba nyina naye kati Noeli ni kulabako Delta TV amasukuru.